Omukolo guno gubadde ku kitebe ky'eggombolola y'e Kyannamukaaka nga gukoleddwa ssentebe wa NRM Buganda era nga mu bakwasiddwa bendera mubaddemu n'omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga lino Edward Kiwanuka Ssekandi. President nakutumira era nansaba nkukwase flag eno kulwa nakutumira era nansaba nkukwase flag eno kulwa Bukoto. Bano basoose kukwasibwa bendera z'ekibiina wakati mu kubakalaatira okwolekera olutabaalo. Kulwa pulezidenti okuddamu okugenda mu kifo kyammwe ekyamasaka disitulikiti. Bano olumaze okubakwasa bendera baloopedde abakulu mu kibiina kino ebizibu bye basanga omuli entalo mu kibiina bye basuubira nti bino bisobola okubalemesa okuwangula akalulu. Naye nsaba mufune akaseera akatuufu mutuuze enkiiko entuufu mutereeze kubanga Namujinga ali muffe ali munda yatulya CDPC Nuupu omulabe waffe yeffe. Wabula mu kwogera kwa ssentebe wa NRM Buganda Godfrey Kiwanda Ssuubi akubirizza bannakibiina abakwasiddwa fulaaga okubunyisa enjiri ya NRM era n'ategeeza nti bo mu NRM tebafa ku myaka kasita omuntu abeera ng'akyalina embavu. Omuntu abe wakuze oyo mukadde oyo ali bwani oyo ali mu biology. Mu byobufuzi tebagoberera biology, mu byobufuzi bagoberera ideology. Mu byobufuzi tebagoberera kikula kya muntu wabula bagoberera ndowooza ya muntu. Ne bw'obeera nga wenkanya ne Kiwanda emyaka naye ng'endowooza yaffe tefaanagana mu byobufuzi, mwana wange sijja kukuwagira. Omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga lino Edward Kiwanuka Ssekandi asabye bannakibiina omulundi guno okukwatira awamu basobole okuwanguza ekibiina kyabwe. Ffe ab'ekika kya NRM naye kati omulimu omunene gwe twolekedde the finals ez'okuvuganya ab'ebika ebirala generate. Kikulu nnyo ab'ekika kya NRM okwegatta tuwangule akalulu. Ono era anokoddeyo n'ebirungi NRM by'ekoze omuli okubunyisa amasannyalaze, eddembe n'ebirala era n'asaba abasinziire kuno okuwa Pulezidenti Museveni akalulu kuba obusobozi akyabulina. Amasannyalaze agali e Jinja ku ddaamu, ddaamu era e Jinja abamu ng'era tuli mu NRM twagasitula ddaamu ne tugiggyayo ne tubawonya olugendo lw'okugenda e Masaka, Kampala, Jinja ne tugiteeka wonna. Nkozese omukisa guno okusiima ssentebe w'ekibiina kyaffe era omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Nze Hasif Ssekiwunga ku lwa STV Select ey'enjawulo.